Salongo Dr. James Bukomeko, omulabirizi w'emiti ya Naala, mbudde abakristaayo mbu ssaabadinkoni bwe bukomera ekibuga. Ng'eno gy'asinzidde ne yennyamira olw'abantu abasuse obutayagaliza bannaabwe. Tuyige omutima gw'okweyagaliza. Muliraanwa wo ne waba akusinga, naawe oli mugagga, gwe newankwate ng'oli mwavu. Kubanga singa ofuna obuzibu, bajja kunona emmotoka wali ekutwala mu ddwaliro. Yennyamidde olw'abazadde abaami abatayagala kulabirira maka gaabwe olw'obuvunaanyizibwa bwonna ne babulekera abakyala. Abazadde abasajja obuvunaanyizibwa bw'abaana baagala nnyo okulekera baki? Bakyala. Christine Kayana Kimera ombaka omukyalo w'ekibuga akuutidde abayizi obuteeta bambikola bya mukwano. Kaakati waliwo abatugamba naawe bonale b'olaba, ndi mulungi nnyo okumala siniya 4 naawe olaba abaana babitugamba. N'omugamba kati ze yamala digulio gamba ndi agire naye n'abazadde nabo ogenda okulaba nga nabo bayiika batakaana kange nako kalungi nnyo, ze simanyi na kumanya nti kamala ko 4 ebyo byogera nako kawulira nga bwe kakolaki. Dr. Ruth Nankabirwa, minisita w'ebyamasannyalaze n'obugagga obw'ensibo, asuubizza bannakibuga okussaawo amateeka agafuga ebyobugagga mu kitundu kyabwe basobole okubiganyulwamu. Mmanyi ebitwetoolodde era amateeka ndi mu kubakola. Omuntu agende mu birombe otegedde ogendeddeyo ku mateeka ki, balina kkunyagira ekyo. Baba Kristayo ku kanisa ya St. John Kiziba Church of Uganda yekikyusa mu luweero bakubiriziddwa okukozesa obulungi ennimi zaabwe ate beewala obukuusa. Bino bibagambiddwa mu kusinza kw'olunaku olw'eggulo okwakulembeddwa mu Reverend Canon Keith Mwanga nga kwetabyeko ne minisita w'ebyenjigiriza eby'amatendekero aga waggulu Dr. Jesse Muyingo n'abakulembeza abalala. Oyinza okubeera wakati mu bunafu obungi mu lulamu, naye njagala okutegeeza nti mu bunafu bwo Yesu bw'akwagalira, kubanga ayagala okujja mu bunafu okutwala mu maki, okutwala mu maani. Sam Matovu omukubiriza w'ekkanisa eno yasiimye minisita olw'okudduukirira omulimu gw'okuzimba ekkanisa eno mwe yabaweeredde ensawo za sementi 10. Charles William Mpima naye yasiimye minisita olw'okusomesa abaana b'ekitundu. Kkiriza nkwebaza, tetaba kwebaza bunye olw'okutuweerera abaana mukikumire mu ngalo. Waswa Tamale omuyambi wa minisita asabye abakyala okwettanira enteekateeka ya gavumenti eya GROW. Enteekateeka eyo nungi okusomesa abakyala skills, enviiri, byalaani byonna kufumba n'ebirala, naye nga babasomeseza bwereere. Minisita Muyingo akubiriza bannaddiini okubunyisa enjiri eri abantu okwagala n'okwettanira pulojekiti za gavumenti ez'enkulaakulana. Enjiri twatubuulira ennaku zino ndiwulira Pulezidenti Museveni gy'aliko yakuwanisa bwavu mu maka, yakwanisa buki buli pulezidenti abantu banaga batongeremu bakyamplifayinge bakisimbulukuse. Asabye abakkiriza okulabirira bannaddiini ababasumba era wanaawadde ssaabadinkoni esukka ali ensawo 2 ne ssente enkalu zaakwasizza mukyala we. Ku lw'ekkanisa akwasizza ssaabadinkoni obukadde 3.5 ziyambeko mu kuzimba ennyumba ya Katonda n'akakadde kamu kayambeko mu kuyingiza amasannyalaze mu nnyumba y'omusumba. Ssaabadinkoni yeebaziza Minisita Muyingo olw'okubadduukirira mulimu gwa Katonda. Yala kwebaza taata onaali omuminisita okubeera omuzadde omuki, omuzadde omulungi n'otobeera n'amwoyo taata. Minisita oluvudde wano alamudde abatuuze mu ggombolola y'e Kamira ku kyalo gali kwoleka gye bamwebaziza okubasakira. Asabye bannaluweero okwettanira enteekateeka za gavumenti ez'enkulaakulana. Genda mu GROW osome oba nnaku 2 oba 3 oba 5 bajja kukola esatifikeeti bw'oba weetaaga n'ebikozesebwa bajja bikukuwa y'okusampo. Awadde ssente w'ekyalo obukadde 3 agulira abatuuze enkumbi n'okusitula ebyemizannyo. Abavubuka bakwasiddwa emipiira egiwerera ddala 6. Kimese Mugabye ne Maria Nantumbwe be bakusakidde eggulire lino ku Lwabukedde TV.